ayo sama kunyamba sama kunyamba ndikubi naye anaye ndikubi ndikukasasiro bango bye nebakasukira obwange ndikukasasiro wendiire sawa zino bango bye nsaba kuyambi anaye nava mu kampuni ya Triple World Group gye navaamu ate eno gyendi kampuni gye nayitiramu ya karafu bagiyita karafu nsaba kuyambi anaye nsaba kuyambi embeera sinungi ndi mu nkoko wembeera ndi mu kukasasiro wendi hariyo enkoko hariyo kasasiro yonna eryawe jjudde kwetutte kati saawa zino n'ebibulanketi byange ebiyumba byonna babisibye ne bakasuka ebweru naye nsaba buyambi nsaba buyambi mpulira embeera sinungi anaye muntaase muntaase bagenda kunzita muntaase bataye mukama katonda oba mukama namukorera kinze anaye simanyi nange nave Uganda nga manyinzi zikukola n'abalala naye ekyange kisuse ekyange kisuse ekyange kisuse banaye ekyange kisuse ne kampuni ye yokka tenyambye yadde simanyi wagenda kikolera ki ye Uganda tenyambye eyeno tenyambye nga baleeta ne bakasuka nga bakasuka embwa banaye wendi kati ndowooza n'embwa ensinga banaye Nembwensinga mukama katonda se mukama nakukorera ki mukama katonda nakukorera ki bagenda kunzita munyambe bankore ntya nonyana kyesobola okukoresa awa zino nga bamaze okunkasuka ebweru simanyi ebyange sibirungi mama miki wasuse otya nze nasuse bulungi obulamu bugamba ki nange gyende ndi bulungi naye mama miki embeera mbi mama miki siri bulungi simanyinze katonda oba yankorera ki simanyinze oba katonda namukorera ki mukama katonda mama mikize kora basurantunura mama mikize kora basitura yadde mama mikize n'amaguru ganuma ziina gayimirira yadde ye nandyaho sibitegera mama miki esaawa zino zondabiddeko kati saawa zino nakati nkyali kusinka enjo z'ebintu nze kworaba sinatuurako kuva saawa musanvu yadde ate kuroregisiyo yanjo kyayo kyebigaro byonna biyaho mba neyogera n'omunayuganda nangamba kuroregisi mureke naye siina nabwe mureka kuba bwe basanga nga njoze saamaziku narwe ruba rutaro mama miki ruba rutaro nze nkore ntya mbade nkaba mama miki empita mama ningamba naringanye mama nigwo wangamba ngende nkore mba abato bari mukora nze nganidde ki ningenda nenkora nibangamba wurira mboyita mama
mama omwagazaki mama omwagazaki katukukobe katukukobe nenkaba nenkaba nempita mama nengamba mama wankora kikino.